abantu bale Boston Jose Chameleon Mayanja amaze okutuuka n'obutwa. Jose Chameleon Mayanja ali Boston aga mawulire gantuseeko abantu agenda kuyimbira omukulu gwe bayita Manda Atiko owa NRM. Jose Chameleon Mayanja ntegeseddwako bwazze ku birthday ya Eddie yawe wawaddeyo miliyoni kumi okunoonya ekifaananyi n'otega abakamera abantu balowooze nti okwatagana ne President Kyagulanyi. Jose Chameleon Mayanja omukolo gwazzeeko ogwa birthday President wamusanzeo ne mumugwira era abayise mwapulaninze Chameleon afune ekifaananyi mu kitambuze ku social media mulimba abantu nti yazze munedda abantu be Boston Chameleon taina kuyimba abantu be Boston Jose Chameleon Mayanja taina kuyimba era alese butwa mumulage kati baba manyira babalumbe ne mu diaspora chemuino kola mukuwe meza abantu bali Boston Chameleon yatusedda era kabuye Boston ebintu njaga mutekewe mbera akasajja kali eyo kama so kujja aleso obutwa okuva mu Australia obutwa obumuwe Russia banange ekivulu bwe mugenda yo ne mufa ekya Chameleon temwebuza kasita mugenda yo ne mufa temwebuza era njaga okutegeeza abantu bali Boston Chameleon yazene baganda be yabakudalira ku kivulu kya Muhoozi asaba vuma aze kuyimbira bani mutekewo embeera Chameleon taina ajate Boston agenda kuyimba ki mugende mu reportinge ku police ntwalwa mu obutwa atuse wano munyamulenge akolebweko bunambiro Chameleon togenda kuyimba I'm telling you na kugamba kati mwawadde abavubuka sente ni baba gamba Bobi Wine agenda kuberewa Eddie yawe nemuja nemufuna ebifaananyi abali de sente changenda babi era security ya President Kyagulanyi Robert Center eina okuterera bunambiro why si buli omuntu amala gafuna ekifaananyi okuwatya ebifaananyi Chameleon omusoto ogutegekeddwa ogwakave wa Muhoozi no tetugenda kubiddamu njagala mwenna muli disembozi.